Eby'omupoliisi SSP Nixon Agasirwe Karuhanga bibi oluvannyuma lwa kkooti enkulu ogoba okusaba kwe yali ataddemu ng'ayagala emuyimbule oluvannyuma lw'okwongola ennaku esoba mu 180 ezirambikibwa mu ssemateeka kubanga omusibe ayimbulwa oludda oluwaabi bwe luba nga terunnafundikira kunoonyereza kwalwo wamu n'okutandika okuwoza omusango oguba gumuvunaanibwa. The failure to substantively explain the status of these active investigations combined with the fact that the applicant has now been committed for trial and the fact that the applicant has not proved the exceptional circumstances that justify his release on bail at this stage. Accordingly, the application for bail is hereby dismissed. Omupoliisi SSP Nixon Agasirwe Karuhanga avunaanibwa omusango gw'okutemula yali amyuka ssaabawabi wa gavumenti Joan Kagezi Namazzi ng'omusango guno aguvunaanibwa ne munne eyali omukambwe wa squad Abdunur Ssemujju amanyiddwa nga Minaana. Mu kusaba kwe Nixon Agasirwe agamba nti awezezza ku alimanda ennaku 184 ng'omusango ogumuvunaanibwa tegunnatandika kuwulirwa nga bw'atyo wasabye kkooti emuyimbule awoze ng'ava bweru. The representation at the hearing counsel Kamplira appeared for the applicant while Richard William appeared for the state. They both filed their submissions, which I have considered. Omulamuzi Isaac Muwata agobye okusaba kwa Agasirwe ng'agamba nti talina nsonga ya simba gye yeesigamyeko mu kusaba kwe. Murder is a capital offense carrying potential death penalty, providing a strong incentive for the applicant to have his cause further due to his high rank as a senior superintendent of police. Ayongeddeko nti Agasirwe alina emisango emirala n'egiri mu kunoonyerezebwako era nga singa ayimbulwa ayinza okutaataaganya okunoonyereza ku oludda oluwaabi. Omulamuzi era agamba nti mu kiseera kino oludda oluwaabi lulina omu ku bujulizi bwe bamaliriza bwe bagenda okwesigamako omusango guno era nga n'abawawaabirwa babawaddeko obujulizi buno ekiraga nti baliko we batuuse era ng'essaawa yonna omusango guno gwa kutandika okuwulirwa mu butongole. Mu kusooka ab'ebyokwerinda abakwata abantu banambutemu buno era ng'oludda oluwaabi lwatandika okuwa obujulizi bwalwo nga wano omu ku bakwate Kiseka Daniel yeesowolayo n'akkiriza omusango guno era kkooti n'emusalira emyaka 35 mu kabulamuliro era wano yafuuka omujulizi ow'oludda oluwaabi bw'atyo ne yeewaako obujulizi wamu ne banne basatu n'ategeeza kkooti nga bwe waliwo omukozi wa gavumenti yabawa omulimu guno nti era baasasulwa Nixon Agasirwe ekyaviirako okukwatibwa kwa Agasirwe wamu ne Ssemujju Abdunur amanyiddwa nga Minaana nabo ne bagattibwa ku musango guno. Joan Kagezi Namazzi yakubwa amasasi agaamujja mu budde ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokusatu omwaka ogwa 2015 bwe yali akyamyeko okwegulira ku bibala ng'adda mu maka ge. Kyasanku Benadia kusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agaleero.